bajja kukwata abo. Mu 1934 Teresa Kevin Kani eyamanyibwa ennyo nga Mother Kevin era nga ye yatandika ekibiina ky'abannaddiini ki Franciscan Missionary Sisters for Africa yatuukirira Kyabazinga wa Busoga mu biseera ebyo Ezekiel Tenywa Wako n'amusaba amuweeyo ettaka kwayinza okuzimba eddwaliro awaawulirwa abantu abafunye endwadde y'ebigenge. Wano wabeerangawo omuwendo gw'abalwadde omuyitirivu almost ng'olunaku lumu wabeerawo abalwadde nga 7 ku 100. N'olwaleero eddwaliro lya St. Francis Buluuba erisangibwa mu disitulikiti y'e Mayuge kumpi lyesudde ensi ng'omuntu aliriraanye alibeera ebbanga kumpi lya kilomita 3. Rosemary Nanyonga nga ye mujjanjabi omukulu wano akoze ku ddwaliro lino okuva mu 1973. Ono wano wamanyinga awaka kubanga naye we yakulira olw'okubanga bakadde be bombi baalina ekirwadde ky'ebigenge. Nakomawo we Buluuba nga nfuuse mukyala muzaalisa ne banteeka ku woodi y'abakyala ey'abalwadde b'ebigenge kubanga twafunanga n'abakyala abaali embuto era nga balwadde ba bigenge kubanga mu sayite temuli mu bigenge. Bigenge biri ku lususu kwokka owulidde olumu namyuka asimemu za nnyindo. Ku myaka 35 Sylvia Namugerwa yayinza okukumanyisa engeri ebigenge gye birumamu. Okumala emyaka 13 yali mu bulumi bwa bulwadde buno ng'era enkovu ze yasigaza okwetooloola omubiri gwe kabonero ka nkukunala nti n'okuba omulamu kyamagero. Amagulu go galemerayo mu langi enzirugavu ng'ate n'endabika y'ebigere yakyukira ddala. Kajjanga Jessica tututu naye nga kasiiwa nekitandika mpola netandika okuzimba buli mwaka oguyita bwe kise ekiyitawo nga ngenda nyonooneka mpola. Namugerwa ng'asibuka mu disitulikiti y'e Mutukula kati yafuukira ddala mutuuze ku ddwaliro ly'e Buluuba kubanga lye lyokka eryaniriza n'okujjanjaba abantu abalina ebigenge. Ebigenge Namugerwa byamukwata mu 2002 era yamala kwetooloola malwaliro agatali gamu okumala emyaka 10 okusobola okumanya ekyali kimuluma. Ng'amatu gano gonna gakuma eno temugalaba okuwona nga gali wano ebintu nga byazimba nga bireebeeta kuno ng'omuntu yawumula amatu ne gatana naye nga bulwadde engalo nga zaabuliramu. Yaweebwa ekitanda ku ddwaliro ly'e Rakai okumala emyezi wagindaba 6 wabula abasawo baatuuka ne bamugoba. Abafamire baamwongerayo e Masaka ng'eno nayo yeetooloolerayo okumala emyaka. Mu kiseera ekyo obulwadde bwali butandise okumulya ebitundu by'omubiri ebirala. Emulago nage yotuukayo nga njidde. Dokita naga atubisayo ne babisala ne babifumba mu kansa yaddaliza utisa okudda tewali. Naye nze ndi muyi n'okuyasa kyasobola bula ndi awo Katonda yayamba. Aga musindike mu namba 8 olw'ebiwundu bye nali nnina bino. Bye byansindisa mu namba mmeka? 8 eri abavundu abakozi batya bonna tuli eyo. Omukyala eyali ajjanjaba omulwadde amuliraanye ye yamuwa amagezi okubaako Seeka gwakyalira amulombera edduwa ng'ate Seeka ono ye yabawa amagezi okugenda mu ddwaliro lya St. Francis Nnyenga ng'abasawo Ennyenga be babawabula ne babasindika e Buluuba. Olw'eddagala ery'omujjirano lye yaliko okumala emyaka 4 Namugerwa agamba yafuna ekirwadde kya alusa n'okukubwa entunnunsi. Uganda yalangirira mu 1994 ng'ebigenge bwetakyali ndwadde esuza ggwanga ku minkekeero wabula mu Juni w'omwaka guno ekitongole ky'ebyobulamu eky'ensi yonna kyalabula nti obulwadde buno buzzeemu okwegiriisiza mu Uganda. Kino kyaddirira ababulina okulinnya okuva ku 121 mu 2017 ne badda ku 518 mu 2022. Okusinziira ku minisitule y'ebyobulamu ku balwadde bano ebitundu 5 ku buli 100 baggyibwa mu bitundu bya West Nile. Dr. Stephen Semwanga nga yakulira eddwaliro lya St. Francis Buluuba atubuulidde ebitundu ebisinga okukosebwa ebigenge singa biba bikulumbye. Butandikira ku lususu naye bukwata ebitundu by'omubiri byonna. Era obulwadde buno buleetebwa akawuka mu luzungu akayitibwanga Mycobacterium leprae. Kano kakuka kasirikitu katambulira mu muntu kukolola omulala
n'akassa mu mukka ne guyingira mu mawugwegwe. Akabonero akasooka okukubagulizaako nti wandibanga ofuuka omugenge kwe kuba n'ekitundu ku lususu nga kyeru nnyo okukira ebitundu by'omubiri ebirala byonna. Naddala nga bw'alikwatako tawulira ate erisiiwa ageremanga mu ddwaliro erimanyi ku bintu ebyo. Ekipaapi kino kisobola okujja ku kitundu ky'omubiri kyonna, kisobola okubeera ku lubuto, kisobola okubeera ku kifuba, mu mugongo, ku mukono oba ku feesi. Olw'okubanga obulwadde buno bulinga obwaggwa mu nsi nga bangi babusomako busomi mu Bibiliya, abantu bangi omuli n'abasawo bennyini tebalina kingi kye babumanyiiko. Ne mu masomero agasomesa abasawo tebabuteekako nnyo ssira, ekiviiramu nti abalwadde abasinga mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bamaliriza obulwadde buno babufunye, naye bagenda okuzuulwa nti bwe bulwadde obubaluma nga bafunye complications ez'obulwadde ng'obulwadde bugenze wala. Obujjanjabi bw'ebigenge bwa bwereere, wabula waliwo abalwadde ababa beetaaga okulongoosa okusobola okuzimbirira ebimu ku bitundu ebyabava ku mibiri. Okugeza ebiwundu ebitawona, okugeza olususu lufuna reactions oba okukyuka okw'enjawulo ng'okukyuka okwo kwetaagibwa okujjanjabibwa eddagala eriri specialized. Eddwaliro ly'e Buluuba lyatondawo n'ekitongole ky'ebyamagumba ekikolera abalwadde ebitundu by'omubiri ebikolerere wamu n'emiggo gy'abalema okubayambako okutambula ng'ebitundu by'omubiri bibakongoseeko. Bano balina bannakyewa okuva mu ggwanga lya Bugirimaani ababayamba okubateekamu ensimbi. Kati kuno okugulu nnyiniko gwe tuli mu kukolera bamutemako okugulu nga bakutemera mu kisambi. So nyiniko yajja wano kati kuli mu process, kuli mu final stages. Ebyembi abantu abalina obulwadde buno ne bwe bawona oluusi famire zaabwe zibasosolera ddala nga Namugerwa bwe tubadde tuwaya agamba nti talina wa Luganda yali amukyaliddeko bukyali nnya Buluuba. Kino kiri bwe kiti kubanga okuva edda n'edda obulwadde buno babwekuusa ku bisiraani. Agawala ine wana n'essaawa eno tebamanyiwo. Okumanya bakoowu kye mbagamba ekino ekirwadde kibi mba ne siriimu emirundi 100. Buluuba erina abalwadde b'ebigenge mu kiseera kino 30 nga baasuulibwawo abafamire ne batadda nga waliwo n'abakaddiyiddewo okuva eyo mu myaka gy'ensanvu. N'abaana kati tibamanyi bagereka bato n'omukazi nesimanyi babaliwo batebaliwo. Bali abalamu bajja ne gye tuli tebakkiriza bagamba nabo obulwadde bujja kubakwata. Mu 2008 Buluuba yafuulibwa eddwaliro erijjanjaba endwadde endala oluvannyuma lw'abalwadde b'ebigenge okukendeerera ddala ate nga n'ekitundu kyali kyetaaga enkulaakulana ey'eddwaliro eddene. Newankubadde guli gutyo, kino tekiganye muwendo guno kusigala nga gulinnya mpola mpola era ng'eggwanga bwe litaweerwa eno yandiddamu okuba emu ku ndwadde ennamuzisa nanti n'ennungu enkaliriza ekisa tewona.